Izo kuvalo watu igiriza, mulongo ya tu igiriza okukola ekyombo. Ogwasooka yatuteerawo video okulaba ka live ku YouTube nze naliko n'omulundi ogw'okubiri naliko naye natwala obuvunaanyizibwa okubeera nga nkola naye nze nalina birwadde byonna byawona nze natuka okubeera ku kyeyo nga ntuula obutuuzi nze neeragira nga simanyi na kyembadde lwa kwoza kyombo neneeyanza bannange bakatonda bannange munyiikire n'ebintu bino bye tuyiga kuno si byakusaaga mubirabanga ebyomuzannyo naye si byakusaaga nze ssaawa zino enjuba mulongo gy'ayogerako ey'omukifuba eyaka kati ssaawa zino nfuba nengezaako ndabe ekitangaala kino mu ngalo olumu kijja nyenge n'enkiwulira bannange obudde bwammwe mubuveewo ku bintu by'ebidongodongo ng'era mulongo yatusomesa nze TV nagivaako ne ngiteeka eri mu kisenge ky'abaana neebeerera ku ssimu yaye nga mpuliriza mulongo kubanga sikyakola sikyalumbibwa maanyi ga kizikiza buli kimu ndi wa ddembe buli kimu bannange mufeeyo tuli ku kituufu.